Ngensi yonna ejaguza amazukira ga Mukama waffe Yesu Kristo. Ne bakate yamba n'abaana b'oku nguudo bajaganyizza oluvannyuma lw'okulowoozebwako ne baweebwa ekijjulo. Ekijjulo kino bakiriridde ku Kleziya ya St. Matia Mulumba ku Old Kampala nga kibaweereddwa ekibiina kya Agape Pendra Mungu ekikulirwa Father Musala. Mu birala bye baweereddwa mulimu engoye era nga bya Ruhanga Jimmy addukanya ekibiina yeebazizza ababawa obuyambi okusobola okudduukirira abaana bano. Bafumbidde ekijjulo era nga bamubalaba bagenda balya ne banywa ne basanyuka. Ate okuvaako e Luweero musaza lye bamunaanika abakadde abasoma mu 2005 baweereddwa ebirabo omuli bulangeti, engoye n'ebirala ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo bingi okubayisa mu nnaku z'amazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo. Omukolo guno gwetabiddwako minisita omubeezi ow'ebyenjigiriza John Chrysostom Muyingo ne Sulaiman Madada minisita w'obulimu n'abakadde ng'abayizi okuva amasomero omuli Seta High, Uganda Matters SS Namugongo ne St. Mary's bebeekunganyizzaamu ebirabo bino bye batonedde abakadde. Baminisita bombiriri bakubirizza abantu bulijjo okudduukirira abakadde. Abakadde abaweereddwa ebirabo by'amazuukira basanyuse byansusso era nga balabiddwako nga banyeenya ku gaali b'enjole. Abayizi bakatika mu SDA baddukiridde abaana abataliiko mwasirizi okuva mu Sanyu Babies Home ne babatonera ebirabo bye batutte ebbanga nga bakuŋŋaanya. Basiibe baboleza engoye okubanaaza okusaawa oluggya lwabwe era wano omusawo w'abaana bano w'asabidde abazira kisa abasobola okutwala abaana bano babadduukirire kubanga kati bangi. Funye omukisa okulyako Easter ne bato bannaffe abasanyu Babies Home. Abayizi bannange bakozeemu omulimu ne tukunganya kye tusobola wadde ekitono nakivudde ku ntobo ya mutima gwaffe. Omuntu yenna alina omutima omanyi okuzaala abaana bano tekyetaaga muntu kuba mugagga nnyo wabula kiva ku mutima gwo obwagazi bw'oba olina.